Abakyala banna NRM abawangalira mu maserengeta ga Africa basisinkanye eggulo mu lukungaana olw'okwongera okunyweza obumu n'enkolagana yaabwe olwayindidde mu kibuga Johannesburg kya South Africa. Olukungaana luno lwetabiddwako abakulembeze ba NRM mu ggwanga lino ab'enjawulo nga n'omubaka wa Uganda South Africa Paul Amoru teyalutumidde mwana. Amoru yasabye bannaUganda abawangalira mu ggwanga lino okwettanira ebyobusobozi naddala ebyamaguzi bikolebwa mu Uganda era n'asuubiza nti gavumenti gy'aweereza ya NRM bw'ejja okwongera okutuumula omutindo gw'ebikolebwa mu Uganda bisobole okufuna amangu akatale mu South Africa n'ensi yonna okutwaliza awamu. So we are looking at areas of promoting trade, and in promotion of trade we need to open markets for Ugandan products, Ugandan commodities and even services in not only South Africa but the surrounding countries. Abakulembeze b'ekibiina kino ki NRM Women League Southern Africa Chapter bagamba nti okulaakulanya abakyala n'okutumbula embeera zaabwe kye kimu ku ebyo ekibiina kyabwe kwe kyazimbirwa. Kubeera tuyamba abantu, mukyala munaffe bw'afuna obuzibu tetumulekerera, tugezaako okulaba nti tumuyamba. Naye nga twetaaga n'abakyala e Uganda like Women's League baveeyo batuyambeko ng'abakyala. Twagala tubalage nti NRM mu diaspora ebeerayo era tusobola okukola. Philip Kakulu omuyima w'ekibiina ki NRM Southern Africa Chapter asiimye gavumenti olw'okubateerawo enteekateeka y'okufuna endagamuntu y'eggwanga wabula n'agisaba eyongere okuyamba abakyala okwettanira enteekateeka z'okwekulaakulanya omuli n'eya Parish Development Model. Nga bwe tutandise ensonga y'abakyala okwekumbakuuma mu ssaako, tusuubira nti n'ebiri e Uganda zi public Parish Development Model naye n'atuuka ku bakyala baffe wano ebateeremu kebateeramu bimprovinge ku byebakolera oba personal life oba personal growth oba buli kimu kyonna baba beetaaga support kubanga abakazi bo yes nabo baba basupportinga abasajja. Ensonga y'emisolo gy'ebintu ebiyingira okuva mu Uganda kukyali kusoomooza kunene era wano ssentebe wa NRM South Africa Ismail Luzige wasabidde gavumenti okunogera ekizibu kino endagala. In terms of omusolo abamu baba bikka omusolo nga tebakumanya ndi ensonga eyo ne basooka nga balaba nga banyigirizibwa.